Sayomu kumula kutu mprogramu wa mudala. Kutanika samu nana paka samu nane chitundu wanukubuke detivi buliru wa mkaga. Fugira kumoto kankade. Teka ligama ncho. Kastiba ange kawansu wa miaka monana. Tegenda kudamu kuingira Uganda. Tuko yebi moto ka moto kebi kade. Ne Uganda ikula kula nye kenyi lirenge. Moto kwa hile gira bugizi. Nge tambula. Mwanga. Njagala kwebaza. Kwata maike yo burungi. Njagala kwebaza. Amanyaga enze muwanga lutaya. Ndi mwogezi weni ya mwae ni alemo wa chiso districti. Mubutongole kadeba zeko kumama fina. Olokule tenkula kwa anamu chitundu cha fe. Echo shiwed. Chitufu echo. Kati woba wakamalo kwata kumiaka jogwa president. Nojake kumu kumiaka. Ti president ya afuge paka bantu bali mukowa. Aleto yinza kuveri no jaka ati emiaka je motoka. Kwega biba biko onagana emiaka ku motoka. Ujije kwa ateja president yo jije kwa emiaka na joli no kulekeje motoka. Na jo muntu avuge paka bantu bali kolaje. Kwega ababaka bafwe mbasubira nti bajja kila bantu tekwa ekwati weka batekwati bwako. Ekyo nkimaze ekyo kubiri. President abalese kintu kino balabibo. Waliwo abantu abagala okusula government mu science. Kimanyi nti OHT bwa honorable Bahati ya asobola okuvuga emmotoka empya era ya nkimanyi nti mugagga era tagula mafuta tagula ya time buli kimu kyonna kifuna naye abazitunda bagambi avuga nkadde kale katukitwale bwetyo nti avuga nkadde naye obusoboza abulina ekirala president baira bamuwako ku magezi kino tekijja kola bamuwako na mugaga firije nkadde zonna zibere nga tezikyali katale ka Uganda zijjudde wonna. Niba mugamba president akaveera kaveo kavao na kino tekisobola kola president kyabalino kola kina akigobe bugobi tekirimu kalunji konna kijjawo emirimu kireeta obukyayi ate nekirala mpozi nga fe bana atugulira empya webanga buli omu government egenda mugulira empya nga bagamba ati enkadde ajijewo kijja kola nebo kiba nti omuntu yagenda okwenoyiza center agule emotoka ye yamanyengeri gyabadde agitambuzamu tekijja kola kyabulabe. Era ababaka bapale mbasubira nti kino bajja kigoba kubanga tukimayidde bulungi nyonte ababaka abasinga abamu bavuga pulimu nganze nabo bali mu motoka nabe mbeera mbi ze njagala kuwunzika nga nsaba nti wekitiibwa president kino kigobe tekiri mu kalungi tebakiteesanako bakigobe bugobi buli omu avuga emmotoka yepaka bwagikoowa Uganda tennatuuka kubeera nga America tukyali bubi abantu bakyali bubi tebannaba kutundu Uganda teyinza kufuuka New York tekisoboka. Uganda sigala Uganda ngo mtu achavuge motoka okusinzira kubusobozi bwaina era uno kyagambye chairman wabatunzi bemotoka abantu abasinga tebalina kadi za motoka kubanga motoka isinga baziba ko kibanja mpola president izenjagala kutegeza obuli kisera abalabe obachusa bagenda ne bava ku kino ne badda ku kino we bava mu police ne badde eno kati ate bagenze mu motoka olunava ku motoka nga badda ku kirala teriyo muntu yenna wa motoka yonoona butonde bwanso w'ekitiibwa president emmotoka sizi ezitomedde emiti ne jigwawo mu mabira ne jigwawo ku lwebujuuko obutonde bwensi ne babutta mu lubiji wonna emmotoka tezirina bulabe bwonna kubanga ffe abazivuga mulabe tuli balwadde abavuga enkadde. Abali ku mukole eyo nzija owaji kironde ewakiso Ssaabasajja Kabaka wanga. Era kulira nyao mangu mangu. Seba manya. Ah, Nurdin tegene yanziza nyo. Muwanga sigala ngo tudde. Amanya kaziba musubuzi moyo gwa gwanga. Sinzira mu kibuga Lugazi. Era njako esa guno mukisa Nurdin tegene baza abantu bechiaji mwajija okulabo kodde TV. Mukuru Nurdin tege. Nange kantu alomu ulanga guno. Eri omukulembeze gwanga President Museveni mukwano gwa Katonda mu Uganda. Nti Uganda tata gwa jikulembera tukitegeddeko nti waluwo akamasu kebateze abaagala okutuzza eri gye watujja kankwe kyakulabirako Nurdin tege n'abampuliriza n'abandaba naddala abantu berugazi emmotoka ezitutwala ebuyukwe ezitutwala essenyi ezitutwala ekiyini ezikkirira ensi esi wansi ebukobera nkadde naye njala kutegeeza ku motoka ezo wezitambula tekuliko yadde kikipapajjo ekivaako kigwe mu nnyanja kyonoona obutonde bw'ensi. Mukulu Nurdin tege n'abampuliriza eggwanga Uganda katukitegedde bulungi nnyo nti omuntu afaanana bw'oti aleeta obukodyo ofaanana bwe butyo ayagala kutta bakadde baffe abantu b'ekyajja batambulira mu motoka ezo ziva ekiyindi njala kutegeeza baba balwadde
ngabeta kukuja mduwa yori ye kawuru. Katikusa wa yare robo ugama, tu yagala moto kampia, uringa yagala kuto mzei, jaja wange Yosefina, alie chiyaji, ngajamu duwa liru. Kubanga terimu na Rugazi, terimu na Uganda, asobola kugula moto kachi, mpia ngamaliza, nkwebaza, Meja David Matovu, Nara PC, Paulo Kakamba, okubanga mwagala nyoba moyo gwa gwanga. Sigadi kaziba msubuzi. Mpera honarebo wangi. Honarebo sewungu. Nsanyu sokula ba. Mia zisa sewu. Olibu lunji? Ndi mlamu nyo. Soko buze kuba na Uganda. Kwa ntide mulida anuona gage nyakatonda ni Museveni. Chintu shabulawe nyo nyecho. Chamu nyo chako. Toshidanga mwecho. Ne baba mkwano gwe. Amu sababu sabi. Kali na yeso nge nkulu. Nze njagala kumbulize kuba na Uganda. Njagala kulamusa kuba na Uganda bonna. Na musaba na Kalungu. Nebaze nyo banabuddu okwanira sa abasajja Kabaka nga nali omu ku timu ya kulembera te yali Kalungu West. Kijja kuba kizibunyesa za eddala okuchallenginga abuddu enkola yaffe. Esebo bwentyo na musiza ku bantu ate nkwebaze nawe okutukiriza okujja wano. Fabamu eno gye twasibuka. Kituufu. Okutuuka gye tuli tetusobola kuvaayo. Elabu inamanya anti programu ekumi yone ngamba kanziji. Sima yula chua mkulu hati ya nyo programu zino. Mwazate mteka na wabu ilunga na amboli. Chetu. Netuogera. Kati ya tu ino obuzibu wabuli debo tulivu. Ya obuzibu. Echiso kachabio na. Kati abaye na alemu na abadipi na abatalifi. Na uza kuchino tukanya. Ate sana tuambule nga tuchu. Echiso kachabio na. Walu echizewe chiri mu Uganda. Chitu ino kuruanisa. Abantu abasoka okujja emmotoka enkadde Japan bali bana Uganda baganda abasinga ba BMK bani bamala genda Japan ati nsinda nzisangu mante Uganda emmotoka ezikoze ko zikola akatale kati olwaliro bogenda mu bondi zizonna ba Pakistan bebazitwala nzisinga ni president wa Uganda singa sikiza ba Pakistan kubanga ba managinga bondi singa bana Uganda bachalete emmotoka ezo naye emmotoka bazitunulira nezijja. Government neja neteka wo no musoro kwa ita environmental levy. O musoro kwa. Guli mwa babi banji ya mbali Japani ya teba na Uganda bali mu system. Batu ukeri na walo kupime moto ka baka kaseo ba environment. E moto ka yeji fitting. Te wali moto ka nkadora ile jamu Uganda. Nga te ita musoro kwa environmental levy. Nga chite giza. Ntiwe jan tena buzibu na buwekolachi. Buweleta. Kati. Bobo genda okuwele moto kezu. Ate guli wa musoro wateka wo guaji. Echo kubiri tutunulira motoka ezive Japan primo kangende kweyo sente ze zigule Japan boziga ganya no musoro guwa wano almost omusoro gusinga sente zigula wa Japan echo chechi kitegeza gwosinza okufuna mba na Uganda ate bonga bagumikirize kiziwe echo echo kubiri zende ku parliament wali bagula costa mu bude wa choga mwempya nene parliament elemento gule motoka mpya te ina sente. But koste zili yao parliament ya Uganda tena tezina kubanga mateka ga government gagamba nto ino kuvuga moto keyo ndo zabaji wa kilomita we mitwale 5 baba ino ji disposing tugende mu government okuva ministry zo natula be moto kezili yo obasinkade oyagala okuleta omuteka lye moto ke mpya zengudo zifana na zitya. Kubanga abantu bagende Japan abagala Sahara kati abanonya yo Hilux tebanonya yo lwakwagala bagala motu kezifitinga mu ngudo za Uganda. Embi echo kubiri costa zola beziri ku lugudo wano zonna temuli mu costa eri mu mwaka gwa 2015 2018 ziri mu 9 9 9 naye ziri fit for Africa. Norecho, eche chokuwela emotoka, nze sinza chiwagira, ngenda chisibili. Kati tochiwagira na eche mbuzo chidi ndi, oroza chie chidi ya mapega wacho. Echidi ya mapega wacho. Kwa alengeri wala. Chente gede, kwanga zembange ndo kuogele biyangu kwa research. Bano walo oza, tuokuwele emotoka entono empia, mchija kende za traffic jam mkampala. Umutumbavu, bujega. Traffic jam, tainza kende ila, lwa bantugula motoka. Traffic jam mkampala, ngatimu biesendi. Ni mkwa tengu doza kampane msika ku system wentufu. Just ziwa traffic light sizo ka. Ngabu nda msibu wako lakati. Jamu to jamu labako. Okutele za discipline ya wafuzibe motoka. Kwa kati ekalungu jamu wabena yodi. Temulina motoka. Ineena nge nzagala. Kwa nga by the way government cheko ze chibi. Kusela motoka misoro. E inajisala.
abantu bafune motoka burola abantu nga bafunye motoka bokeneza kuntambule mbi abantu bagana ngo kulinya boda boda kuva kya musoki kuva kya muli bwagenda Masaka mbera yateka wo boda boda nebo bala boda boda jibali nyo kuva kya muli bwo kutuke Masaka basasula mutwalo singazi ne motoka jezili singa basasula 12 15 13 kubange motoka twala abantu bachi banji kati bonoka mambo genda kuleka commercial vehicles zo ozirekezi jenkade ekizibu chobo chijewo wano bebali basengula Shimon nalisi nabera mpaka wa parliament bagamba nti ekijjawo Shimon ekijisawo abana bali tatwafiki jam ku area yo yali yavuddewo sebu ayongera kwata ayongera kola chi kwata nolecho emotoka tuzitunulire tuzivesifying kati kino kikwata kwani government nafa baka wa parliament ani government nene baka wa parliament akachiko ka budget finance ne minister wa finance kasaija abagenda kuleta amendment season zitugenda kuba tulwane nazo tukosomba abantu bano babere wa gulu mugalale naye manye banayo kando baita batya mbozi kino chija bako ataku kubanga moto kanga primo tuzivuze tuziraba tuzimanye mozifanana ne mozi jawan e moto ka baso kanti wagala moto ka model 210 naye nge itambude kilometers e Japan emitwalo munana atenga waliwo moto ka 2 mukaga nge itambude kilometers omutwalo gumuchitundu eriwe ino mugazo echi ekintu che twogera ko bwana Nurdin wano twalwanisa computers ngazijja wane katwe nga computers zijja wano nga za miaka ebiri gumwe bweru ne mugamba ndi muziweze ne fe twabera abantu bagulanga computer ne baziwa amasomereze enkadde ne baziwereza abana ne bafunamu olwalero government tesobola gula wa des computer mu musomero Kagame Rwanda abana balina computer Echo kubona cha eteka otunu ya East African Community kwa mutamulize misoro ya customs e Kenya bacha zileta Tanzania bacha zileta e Rwanda govamu Sudan zileta kati gwe ogambo chanti nzefe tuveo tukula kulanye neho nale bongenda kudira yes, ngenda kudira nole chesebo ngamaliriza ogenda ngabo ngenda sagalo maliriza njagalo okomeo nja kudda naye chesaba ekindo che tushunuriye ba na Uganda bali wano ngati tuinza kumalaga kiza chitufu the word environmental levy musoro munene ku motoka lwachi mbadde mugutwala okay waliwo mwami ali wali mu nkofiira alinga agamba ina byagamba gwe kenyini sebo ono baguma yowas ombulizi wenjiri genda ku nsonga butere tule kantule mbadde mbuza honorable sebo baba wo musimbi mu parliament mugule motoka empya atoli wano tuwanira gundi buno moroko obutono sente ezo wazizayo ne mulioka mugula buno moroko obutono okay ja kusanyuka nyo sebo ajja kudamu mpera akulira anyao sebo yogera ewatali kumala budde sebo ne yanziza nyo amanya gange nzabudde kali mu Ranga nangi ndi mlimo kwa kutunda mmoroka. Sebo. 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 Kena maso sebo abdu omutunzi we motoka. Ekizibu ekiriwo bana Uganda abantu abamuti bamanyi kye twogerako. Babwe twogera ku mmoroka enkadde oba mmoroka empya abantu abali mu byalo tebamanyi kye tutegeeza. Mmoroka ze twogerako zonna ziri mu Uganda ezisinga kati ntegeeza balaba Bukedde TV. Sebo. Mmoroka zimala kukola eri ne basooka bazitukuza nti tuzireeta wano. Na yobwe dabogera ku bintu bingi government ya Uganda obuzibu bweyina ndikati etomedde mu bintu bingi bogedde ku kigambo cha traffic mu Kampala botunuli abantu abayina emmoroka mu Uganda batono nnyo kuba na Uganda abali etazi okuvuga ki abali etazi okuvuga emmoroka wabuli obuli azamanya obuli mu government mu baweereza b'abantu bwe buleese okukola program enfu bogedde ku musolo emmoroka egula e Japan milioni mukaga n'ekitundu Wane Uganda esasula omusolo mu revenue milioni 9-10. Nesoka yingira mu milioni ngafa abasubuzi. Oloboji bali mu milioni 17 ba 16 kitundu. Kati kitegeeza nti ajigula yanyigirizibwa. Kiyichengeza ko kutegeeza. Bo tunulira moloke zivugibwa wano mu Uganda. No tunulira byenfuna ngabo biyimiridde. Bolowoza nti abalete moloka obaze zile soko ono ne gwanga obutonde bwensi nga egwanga Botuni ya Uganda yon no kwetu olola. Abasaja ba choge deko. Abaja ba tesa ba choge deko. Environment ye gwanga. Eyono ne duwaba nene mu government benyini. Eyono ne duwaba nene mu government. Katia unabia kwe kwasa. Maliriza ngamba bwenti. Nti parliament ya Uganda. Chini chitufu nyo mbaka na jawano. Nena atuwa gani chetuloza na echa akulachi. Na echa aloza. Chine chok gobe moroka. Mchisa ila chino. Basi oke babu nule. Ebyo mfuna bie gwanga. Okay. Ebyo mfuna bie gwanga benina vunuka.
batunye ku nsonga eno nkwenza waliwo mwami ali mabe era nebaza bakasitoma baffe abatuwagira mushimali motors wano kunaka solo road mujje tubaguze mmoloka era tujagira maso no baguze mmoloka Japan used mujje tubaguze so mpero waliwo mwami ali mabe gali atunde mmotoka mu square Ivan bakumpere microphone sebo sebo je baleko kale sebo je baleko sebo sebo amanyanze mutebe Ivan sembera kino alright sebo mukuru Ivan amanyanze mutebe Ivan ndi wamu ne Associated Motor Car Dealers 2015 nkulira ko Tolling Bond na Guru ekintu che moto kazino zabagala okendeza emyaka nze kulwange mba ndaba ne government yandi kirowozeza ko yadde lwaki tutu ina mawanga nga Tanzania twa tukola research mu banga lino lebale tachitese echo egwanga nga Tanzania bagamba anti emotoka yabankadde ngesusa emyaka kangambe chenda mu 8 no kukawansi bakusubira okwongera ko omusoro omutono tono ogutabonya bonya muntu nga URA F1 bwe tujja ke misoro bakwongera ka penalty katono nga ka 10% na F1 emotoka already enkadde oze ogisasudde omusoro ogusinga ne sente zibajiguze Japan wa betuda mbiye ntambula amakubo tetuina makubo malunji tujja gendo kwekangwa agula taxi kigege aino ogula taxi ya milioni nga 95 taxi zijja bela antono kukubo kitegeza abantu abadde mukono ewa honorable wa formulaji namboze ali naye tumusanyukira kuba manyi bilwe na judge supporting anyo okujiwa kanya abana gende mukono nga oli aguze taxi milioni 95 tajja kukiza musa sura milioni enkumi nya okumujje Kampala paka mukono era ajja kusaba singi mutwalo baka nana olokulaba nti a transporting abantu okuva Kampala paka mukono entambula ja kendera sanga government abadde ine bitunga trains ezitambula ezijja abantu mu kibuga zibatute mukono zibatute Masaka zibatute buli kifo kya gwanga kati njagala ote kikyote sache kiba kikolebwa gwenga bobira abagwali mu business government yandi kute ku myaka ja motoka kye kisokera ddala ate ne government improving entambula ya abantu abedeo trains ezitambuza abantu ne other se kangambe buses ezitambuza abantu mu bunji okendeza ko na emisolo okay alright pero mukuru ali ne nkofira awo sebo kamange ne yanziza ne yanzege amanya gange zensere ko Edward yes mami nkolira ku Autolink yes sebo nkolira wamu ne mukama wango yo chairman sebo ekintu kino bwe kitunulire nnyo nze we nakulira ku mulembe gwa min nga civic egule mitwale ena enki akamuru kabaka itanga civic Honda Civic nga gule mitwale ena ngani Honda according egule mitwale 5 mwe 12 niyo kusawa zino tukuta kufala ku moto ke mpya emitwale 5 zaye zigule ttaka nze kenyine newe nsula wenyine bwe nalingula usawe za wa mitwale 5 Leo kusawa zi ntaka ndiwuli ya mubuumbi. Neno kale mukadde wa ichemba dende tachiri wechiti. Mukadde wa fenga tanada kumoto ka nkadde. Aso katu dizo treni ze pakwachi. Ezage na ngekasese. Abantu bava ngekasese de vijanja wia. Nga babiti kulira waliwe wafe kumukaga wakati wenda ba Petro City. Iwe ya wechengi rao saidi yao. Nga babiti kulira vijanja wia we mbele nga tujigulao. Neno kusawa zi mtu nabona abona ni mero jiji ekasese. Buatafune moto kazi no lore. Entono anajijawa. Lore jibagamba tani mukaga. Tiri aso wala jigula. Kubaka katine zino za njini. Tuino kuzonge za zituke mu milioni chikumi. Okulaba nga waluwa banazigula. Kuba tumala kujao mbolo kakadi, nusu vilo mtu gende kasese, agende pakwachi, agende soroti. Hei natu anunanga ye mari, tuwage nangu kujayo simusimu, tugezo kujayo kasori. Tewali wa tutatu ukanze mjuganda inoyo na wajira, okujako kubuka maza agende sisi. Na yatu kwa lele traini, aliokaweze kumoto kenkade. Chisaba president yore mseveni, engudo zozo saini nge minundi ya juwe refunda anga kumi, nga tewali ruitamu, lero kuluna saini nganga luna itamu, tuone ntambula zino, zoto gendo ukabili na wano. Mkoyanza sendi yingira munda wano mpera kawandula bigambo microphone kati yagenda kube venu wagulunge kirira bovao jikwaso mukuru wanali wano dewa Aisha paka tunavayo gena masize gwanga gachike mwemu yenze kawandula bigambo naye kano banayi Uganda bakansabye management ya bukedde program wena abantu bajagala nnyo naye misana baba ku mulimu basaba mu bawe repeat naye ngeberawo kiro akonkamasi esebo Kawandula bigambo mukimanyi bulungi nti chifu mbowa nze nsoko kumanya ebyamane ebiba mu government nga ne security temimanyi ebbanga lyonna njagala mbabulire ekyama ekiri emabega w'ensonga mujjukira bulungi bwe baleeta wano emisipi egisiba abantu mu motoka waliwo eyali emabega wa dirwe bwe yamala okutunda emisipi gye ebyo nebikoma
Yaliani nga gwa manye ebyama. Bwe namu atula bayinza okunzizayo nga bolaba kadaga bwanvunano olwalero ne kayihura mu koti. Okay, tugene maso. Nemulaba diru ya element seza bavuzi ba pichipichi. Oyo naye byamala ko container zene bikomawo. Olwalero mwakitegedde nti mu Uganda bagena kutandika ku assembling motoka. Neemwe mumanyi ani munene ani aliye mabega wa company. Ezalete duwa kwa assembling moto kawano. Sebo tetu mumanyi. Norwecho singa nabafunye programu inadanga namba okunyo nyora abantu wabo. Kwa bali inga abantu wana. Atenga abantu wabo banene mu government ya Uganda ene yoruwa lero. Banene mu government yawa. Ya Uganda. Bebali ne mikabu mu company ziringa bakula kaya nebali bananyini company. Zikendo kubeguero kuja kwa assembling moto ka. Kati muliba gambe moto ka nkadebo zinaba zicha ingira. Zineza wezi bagenda okuleto okolera wano sija kupata sija atunda nolocho bagala bafezinga uto moto kazi nozo nezi bade zijenkadde zimerenga tezichajja kakati baka tada akabwe kaberenga kagaziwa munayugana nga akaba bonga batu nyunyunta tukole tutya gwengo munene wa fego tulinawo nolocho kino bebageza ne bachisa mu nkola munayugana enobo oli wa movement oboli wa opposition chigenda kunyigira wamu chetu inokola kwe kutwalaganya abo abaloza ntipo bajaka kutunyu nyunta buli akajja boba gaga walaba nga musavu munana banayuganda basigadenga tukaba nulocho tuina batu walakanya tuwaje mbuyinza tufune government erumirwa banayuganda kawandula bigambo nze kawandula bigambo kubisumuzo okulika eki motoka eki simulo che motoka chichi no sebo eh? Njagala bachisikani nge bwoji sebo sikani nge simulizo echo bulungi mbere omukulu no microphone nolwecho chenjogerako nchitegeera oche manya mbere omukulu no microphone okay neyan seba manyago Neansa mkwano gwange Nuduni Ntege amanya gange nze Julius Katongole nga ndi mu na Democratic Party tukomewo Kulu Nuduni Ntege tukomewo banange Kulu Nuduni zengenda byagenda kutesa ngenda byesigamya kumula maguno abakulu gwe batu wado gwe obutonde bwensi akabonera akenkulu akenkukunana koyizo kulaba nti omulalu agenda kuvunuka eddalu kwe kulaba nti omulalu oyakiriza nti ye yagwe eddalu nakimanya Obudde buno banga batugamba nti constitution y'eggwanga omuntu aweze emyaka 75 aba akaddiye. Bone bajjane batugamba nti tugenda kukola ki tugenda kijjawo kyewunyisa. Mukulu Nuddini Ntege nze neewunya abakulembeze baffe oba beetaaga kusooka kusomesaako ku mbeera eno kwatagana obutonde bwensi. Lwaki njogera bwentyo? Obudde buno sirowooza nti emmotoka enkadde ze zigenze mu nnyanja ya Nalubaale ne zisimayo omusenyu. Sirowooza nti ennyanja ya Nalubaale ababagenzeemu nga bagenda bitundu nga wakiso genda mu Lwera ne bajjamu obutonde bwensi. Kulu Nuddini Ntege kino kyewunyisa. Bino ebigambo abakulembeze baffe njamba buli ekigambo kino nga mbijja mu bigambo omukengufu Professor Dope Diamond bye yayogera. Yagamba abakulembeze naddala aba Afirika ekigendo basaanyaawo kye mutategera kye kino. Ekisooka kwe kubeera nga mu ndowooza yammwe obwongo bwammwe buli bumpi ng'ebikopo. Lwaki njogera bwentyo? Oweekitiibwa President Museveni n'abakulembeze abalala emmotoka enkadde bannayuganda obudde buno bameka abazisobola ozivuga obudde buno era musooke mwebuuze mmwe oba musobola okutambulira mweze emmotoka nebo munnayuganda ali e Masaka ali e Kalungu asobola kukola ki? Ngamaliriza bannange bateese mbadde manyoli mwaliriza ngamaliriza mukama wange mbaka sewungu tewetaaga kunnyonnyola buli muntu oli bw'aba agambye nti mwe mwasaba ezaaki eza paalamenti ez'emmotoka tamanyi nsonga lwaki osobola okuddayo e Kalungu bw'okozesa emmotoka ennamu era bulandi eya 2018 n'ombaka paalamenti tasobola givuga Ssaabasajja Kabaka wangaali mpera Aisha assalamu alaikum waalaikum salaam warahmatullah tugene maazi neyaza Nuddini amanya Aisha Sanyuri ya Museveni kyenjagala ngambe baganda bange abateesa bali wano ku mutimbagano wa ku TV ennungi eyabukedde emyaka gya president zijjira wano emmotoka No. Teesa. Kumyaka gya mmotoka. President mujjemu. Kubanga nze ntabuka ku President Museveni. Ekirala kyenjagala mbagambe. Nti nze kyendaba government nga tunakupininga President Museveni. Mugwana basewungu ababaka abeekuba n'enjawulo. Mubawaana. Twalirebedde ku babaka nti bo bali eggwanga lyabwe. Mwe nga temunabaga nti government mwe nga parliament mutaddewo ki. Era mutukoledde ki.
mweka laka sabri jone mwani ane mparlamenti. Nga sinalaba menyami zinda kuteka liye moto kenkati. Terina agenda yo. Terina agenda ina wakena disa kubanga mparlamenti. Baba libariba limukuli yagu likabese umu. Sawu mtu wali nawe nga tuchali kuledio. Kwa diyo yuse kubanga radio nwe wakaba banyuanyi. Nanga ninawe ntu usetu nyumie. Chetisa genza antiburiobu. Kwafuna wali ila. Taina chadamu. Chetisa kala ngambe government. Toso wala kujia waluzi, waluzi, utade otapu. Mwema kala kutika otapu, Abdu Karimu, Abdu Karimu, Abdu Karimu ne Muganda wo. Oli mkubu yanjiri? Mkubu Nurudini. Toso wala gana mwana agenda kuluzi, utade otapu. Mwema kala moto kenkade, wantanya ya gana moto kakadinefe tuwazi kowa. Mwema ya gala alguwe New Blandi. Na yuwa busobuzo yabu kolachi. Yabu gana. Matutede we mmoto ka. Waba teka wabanyo yon bandi ya sente weziti. Buli mna yugana solo kwa fordinga sente zo na kolachi. Na gule mmoto ka. Tuzigule. Kumanga nanga sagala mmoto ka yonkade kula visimu ya muno. Njaka nanga njesa mkulia gisoke demu. Bagambe Aisha limweyo. Na ya chingu zen kade. Nanga ganti ya nange manande wako mmoto ka. Ovagurungo gambachi. Ovagurungo ganti government. Ngana yomu la gwensingo kuwa. Kwa angabili chimu chita mparlamenti. Yaba sadu futo jebabera, yaba sadu futo wa nabali mparlamenti. Ustasu bachiji ya mparlamenti. Nama mteke yuwa mlaka mgamenti wa nafe tufuga ankade. Nga tufuna za werele. Na yaba na Uganda bata funa musala. Aba ze kulira. Aba ze kulira kumusala kwa sente okay. Kawa. Mpira kulira nyomuzindalo. Amanya nedobo zize esele Simon Julius, chairman wa wavuke makinde saba gavo. Mkama wange nsoko kusasira abantu besegu kwa freedom omutaka. Mchala ya fude, ilaba genze kuzika Masaka, era nange ndi mukubo njija. Nolo echo, mukama mulamze mirembe. Amina. Nolo echo, wadensaba, government ya Museveni, President Museveni. Ababaka betu ateka yo kupalia mendi. Bemuga mantino kakomi tiyako, nga muami honorable wa Gambia, tino abantu ba minister wa finance, wa yogede, tino mbabagena kutesa kunsonga za emisoro. Mukama wangi zemba densaba. Kuchifo choku ono nebi serebe vyo na. Baso keba lutunulire nsonge ziru mabantu. Bama nyenti no. Abante bagala misolo. Na eba gala moto kenkade zibereo. So that nange nga Julius. Nisobolo kupera nga nisobolo gule moto kenkade. Chiroto chisigale nga chichari uo. Noru echo. Zemba densaba moto kenkade zisigale uo. Nga wechubate tutambulira. Mpera kulira nyawo mzindalo. Seba amanyago. Sebo neyanze. Nega tugenda kose dachike mu. Sigenda na kujiweza. Amanya nze kato kawesa okuvawa okuvebwa yise yesebo era banji bampita mayor lwansonga anti kawempe republic munsonga ene ye motoka nze ndidira siri mutunzi wa motoka tolinga kalimu era dira bwange bukolera ku sike investment opposite Rubaga divisions oske abantu banji abagenda kukosebwa mu mbere eno fenga badira ntimpuli de sewungu landi kuluza ya jitunda aine daraja agendo gula nenziruka nembera kayungirizao olunze mbanchi vamu kubanga mpia Nurudini nkukakasa abasubuzi baffe febe tudiringa nabo tebazisobola nolwensonge ya mugezi gempa government mucha ine byokola binji mukwata kuchino ebintu binji government bemuyino kubanga mukolako. Ensonga ye moto kasi olwayo si kye kizibu bana Uganda tune mubanga mwekwasa nti environment bwe buzibu mwandi badde mutunulira nnyo kulaba abantu abasanyawe bibira abantu abazimba mu ntobazi Nurudini nina banene bemmanyi ettaka bali iwa misana atenga bakumibwa polisi ngani olwe byokwerinda byange tebinsobozesa kuogera ekyo n'ensonga ye mbaka parliament 77 tuyambe mu defending ekintu kino kibenga tekikwa tanze kato kawesa mbera bwayise. Mpera kuliranyo mzindalo. Sebo, tugena kwa second za satu wa satu kuruwa kade. Neyanzo nyo mkuu. Bobo ulira chogeno kugiraba chogede nguo mlalo mzindalo. Echi angibana ngamanya nedobu zinze oze pita subuga. Omurugu wala ikayedire mamba. Yes, mkulu Nurudini, emuruga zinoze bagamba nkade. Ngazi gena mairo mpavu. Ewa farua, zisuka mairo bina. Emuruga zinoze tike bintu nezigena alu, nezigena duruba. Ezaire, nezigena Sudan. Ndeze ngambe ntia, nti banaba alese chino, bagala kusula President Museveni. Ata Museveni uluvanyuma alaba, mfuna bulunchi. Chino, abarugu alaba aluwa paka bantumie. Uluwa ulude chino, nebaga mati, wese kamuwa wafi. Bonobo togeride, Museveni ajakuchitegele.
madripi mavupi emiba eriba ro pakereke mutkari enjo eji okolodiki mutkari ki azinga lya mukemuke misu mutkari ni afadi sudania erji duruba erje ruwa mutkari ki azinga muke bayokin ba madem mutkari odidiki baraki government president mzee wa 73 be dinjo amechoni yode ayiko misu seungu keneku afa government erkin afa le government ki ba madriza seungu emi parliament ya eka musala majo je enzeni waziku ekini ku amamuki galeria aye emini musala mayo edezu pa MPs vura emionva magaleria lokose aleki odiri dikadika ku eliki president Museveni ma amuke arufu emini mero kutegedde bulungi seungu ademu chomubuziza sebo neyanza nyo nodini sebo amanya yenze kansala tomusange okuva ekyengera ssentebe wa Democratic Party atwala ebendo bendo lya kyengera nze nno nga owekyengera mpuli ennaku nyingi ng'obuzi bwe baleeta nti bagenda kusaanyawo obutonde bw'ensi nga nze aliraanye Kampala abagagga ebitoogo babitutte ng'oyingira Busega awe bandisoose okukwatwa nitubateeka munda ne tugamba nti abo ngeri gye bayingidde soke tulwanyise neki naye bano baze neddiiru yaabwe ekiri kimu kyokka kye tuba tukola obuzibu bwa Uganda eno kati we tutambulira kukyusa bukulembeze bwa ggwanga President Museveni tumala okumukyusa eggwanga ligenda kutereera bannayuganda tebagenda kuddamu kukaaba kubanga bamanyi kiki ekiruma bannayuganda toyinza kukuba muntu wa motoka nkadde oleteko baddiira dairekita wa Midland Pines Academy kwali era atulaba bulungi webale nnyo tugere maaso tugere maaso aziza amanya abampita wikirefu mwezige nga second is a sat sija nakuziweza mukama wange ekisokera ddala nze nsubira ati ensonga y'emoroka enkadde nekwata buli kumuna Uganda yonna kuba ekisokera ddala buli wamu nambe esinga ffenna tukozesa moroka ki moroka nkadde nze nandibadde nsubira kino ekyeso wadde nga tekinaba kufuluma bannayuganda naffe abakozesa moroka enkadde tulina okuvaayo tekeyo eddoboozi lyaffe tuleme kubeera okutuula butuuzi tukoleki kati oba kyetaaga kwekala kasatu vetu lago butali mbativu. Wali tusobola kutunula olwaleero ng'olwali bw'otunulira buli w'otambula wonna kati nabadde saidi za aru eyo naye nasanze waabano naye nga moloka zonna baasi nagendemu zonna nga baasi nkadde ng'ebaasi ekulaga nti ewedde ku mpagala naye ng'ekola ki etambula n'olwekyo njagala funikira nti nga tuvudde ku kino ekyokugamba waliwo abayingidde mu ddiiru eno nga baagala kulemesa bannaffe abali moloka enkadde njagala President Museveni akimanyi ne bannayuganda abawuliriza nti zine moloka enkadde ziyambye abantu baffe bangi osanga kayungirizi osanga buli omu yenna alya ku ki ku moloka enkadde n'olwekyo tetujja kukkiriza bano abagenda okuvaayo okwagala okujja omulimu gwe moloka enkadde bannayugandampeera akuliraanye sebo amayina ninze Isiko Henry okuva mu district ye Ruka ndoza ninzo zenko musogali wano gena maso eran okay mwe mwe nomulala nda kuogera lusogali wene emuroke enkaire ekisokera ilala nze mba mu district ye Ruka kasi nze kulima bikado to depending oba tusinzira ku muroka enkaire actually emuroka edisombe bikade waife dinsinga emyaka ndine emyaka 38 aye lole eyo batate eri kushalo ya baji kwa lukumira lukumirwenda nsanvu na munana nze nazali ba lukumira lwenda nsanvu na mwenda kitegeza ensinga ki kitegeza nti muroka weba nsinga emyaka nge kakola then guna lutoti empyaka na je wifere ruke na bandi ye mukasi nze titimula kuna na chigambo ruka chifana chitia otesa chikati chendi kutesa abantu banaba lesa iteka lino kizibu ino kufumbisa omuntu nga aiguite yaja mu ifumbiro tasobola abafumbira mu abayala ali kuleta iteka lino ye mwigufu aini sente asobola no gure muroka ye milioni ebina aera bali kwenda kutola ku President Museveni baniza abantu ba bulido kuba eno Uganda limu abantu ba mirundi ebira baka igaino na abavu ino niteka lidie kunigiriza abantu abasinga bungi no lwensonga yonze ndikoba nganzo weru kanda kunga abantu kusandikira luka tujatambula bigere ku mulundi guno gonka nje muto kenka ntempi aka dedenanga tisobola kwaji tujja kweka lakasa singa iteka nuli bitamu aye nesika President Museveni tasobola ali signinga balamu sizza mwe nabatula besawa zino amanya bampita omugagga Saulembo mbeera nabweru naye gavumenti eno yeetaaga kujja ku bujja nze kwekulaba okwange kuba kaakati oyinza otyogamba mbuno emoroka enkadde zive mu ggwanga gwa Museveni nga naawe okaddye tovaako gwakulaota atavaako nsaba ekintu kiri kimu kyokka
duno ruto rugenda kuba ku amanyi oba kufa na kuona kagwake ketonye Museveni ojava ko kasto ogezako ogama bunno emoroke enkadde bunno bunno ziwele muganda wangu ngawola ba ani anasoro vuga moroke mpia chiche mtu agaza ebikudo bibi bino bino bijudaganya abantu ba bafa olwengudembi zemera nabweru naye kudule nabweru rubinyo runarujudaganya owe nabweru kakati ogamba bananga chichi mtu agaza nisabe chitu chiri chimucho ka mpera sendio muzindalo mpera sendio muzindalo a tuva mu order tudema biga mpera sendio muzindalo tufuga olulimi lwaffe mpola mpola tutese sendi tutese sinze sendi se esole sali nsonyi wamu omwogezi wa NR mu mukira kati mukama wange amalobozi gonna tugawulite nebuli jyo tubadenga tulina bye tuogera wano nga abamu mugamba kati nganze omwogezi wa NRM bwenenya government bano banja bano bana kayingira NRM nga bagamba nti olabiko yagala kuva mu NRM Aisha NRM sobola jivuamu naye nsobize tuina nyingi mu government yaffe nenjagala ngende kuyabadde ku Sewungu nti obudde buno ku government je tuina nebono ku Sewungu nebono omukwataka emirundi emeka omulanga bwerere Parliament ababaka boyinayo guwa NRM beba singo obungi naye ate beba singo obutalabika ne mu bantu era beba singo okwekweka mukama wange ekigambo ky'emmotoka enkadde nkitwala nga bw'olaba omuzadde ayinza okugamba abaana awaka nti sikyayagala tulye entula njagala tulye ennyama naye ng'ennyama tonagikola ki tonagigula kati abaana obo bagobera bwerere ku ntula omuzadde gobera omukyama njagala kubalaga nga mbategeeza nti emmotoka enkadde gavumenti bwe yandibadde eyagala okuzigobamu yandibadde eyina entegeka ey'emmotoka empya ziyingira zitya nabagamba wano nti ne bonookola otya government yange gye njagala ennyo teyina ntegeka yonna ya musuubuzi omunna Uganda gwetegekera wabula entegeka gyeyina yoyo omusuubuzi omugwira ajja muno nga si munna Uganda eyo entegeka egirina naye entegeka y'omusuubuzi ali wano munna Uganda ku bintu byonna ne bw'okola otya tegirina wano mwali mulwanyisa emivumba okugijjawo naye ne bemunaakola mutya kati engoye ze tusinga okunoonya ezikyasinze obulungi ze tugamba nti ziri oligino ziri mu mivumba owulira kakati obudde bwonna waliwo Mutesa yagambye nti waliwo ekintu kino abakirimu ekyo kyandiba ekituufu singa banaba bayina omuntu ayina entegeka ennungi mu kuleeta emmotoka empya nga waabwe ng'ate si munnansi oyo bayinza okulwanyisa okugoba emmotoka enki enkadde njagala kulaga ekirala nti tukyali ku ekyo naye n'abaana abaleeta emmotoka enkadde bantu baabwe bayinza okuba bakirwanyisa nga baagala zirinnya emisolo oba zirinnya ebbeeyi ne mu bibanda zisobole okuggwayo batandika okuzinoonya nti emmotoka enkadde kati bagenda oziwera kanyanguwa okugula akange mbeere nako abantu bali batunde kubanga ebibanda byabagwira si bya bannayuganda bannayuganda baasigala bali babuloka tebakyasobola kukola bibanda wano mu Uganda nsigadde ndi Abudusali okuva ekireka mpereza microphone sebo yogera mu bufunze njagala kukunzika sebo amanya ganga enzeka pale nvide kikutana gojje mugombole y'emukono ntuukira ku mulamwa ng'omwagulambise mutuufu kyannaku nnyo okubanga nze kapale waabwe subira ogula mutoka mpya kubanga ekibanja potisiswagigula kuba yalinya bbeeyi naye nze ntesa ntya mpunzika ŋŋamba ntya ababaka baffe abamu be paliamenti bwe balina okutuyamba ffe bakugira etteeka eryo so kukweyamba ngabo omubuyinza bwe balina bakola mateeka gaabwe agaba feva naye ffe abalwansi abanyigirizibwa tubonaabona tutyo kwawona libo waali wano so nkutuma nubaka muno omugambanga owaffe ankiikira kaferesitoleko ebitakataka byayisa mu paliamenti biyambe ye nefumamire ye sefe bannayuganda ffe gmo gyayisa oba gyakulembera sebo ndiri munyiivu nnyo ku nsonga eyo sebo ogenda maaso alina muzindalo hana naye njagala kukomawo eno obudde buweddeyo kakatumaliririza eddala noono sebo nze mulangira wasajja sebo wambye omuzindalo wasajja naye genda maaso akirimu muto wange wasajja ne sebo ebigambo bisatu neyanziza nnyo abatulaba n'abawuliriza bukedde nze ku nsonga eyo tulina kye tutu eggwanga kye liruubirira okutuukako
Munsizo nezitweto rode, bogende Tanzania, gende Malawi, gende Botswana, gende Zambia. Abantu bavuge motoka, ngabagambe motoka esusu omwaka we gutitetambula. Obulwadde kwegamba Uganda leke kufuka dumping site. Ntie motoka ezilemere dabeyo nezitachakola zonna bayiwe wano fe tuvuge kuba tuli bakwano ba Toyota. Nzikiriziganya na agama nti zikendere. Naye teka wembeera nti fe nabo boyagala tuvuge motoka mpya zikendeze ko musoro juka sobolenga asobolo jifuna nga ne wasajja nsobolo okujifuna naba bakaba parliament mwe mutusibye ko buzibwe motoka enkadde baba wo bukadde 15 nozanga nga mwami seungu avuga nuwa sigamba nti jovuga obukadde 15 ze bakuwa za V8 oba V9 ne bakuwa na mafuta gazo muzivuga mu nkadde mutu beta kya kulabirako mufuke nga government government egula motoka enkadde bachia person ba district bona bavuga dabo kabini nga mpya naye namwe baba wasende mugule motoka. Sebo mkulu wa soko mpeze ku microphone mkulu inabi ya galo kudamu mpa ku microphone yu tuweko sebo inabi ya galo sebo chiyama ne ya zanyo wa nage urente seyo enonji na ye nevi ntivinya galo bata angazamu mwai Museveni ya tuita ngaba subuzibe motoka netugia ni tumulaba ila netumuwechi wandi iko chafe na tulonda muna abantu basatu nebagende Ethiopia okuiga okulaba aba Ethiopia bachikola batya eche motoka nebakomone batunnyonnyola era ne tudayo mu state house ngatumaze okukola ekiwandiiko ekirala tufune program na ye entufu etwala abasubuzi abe motoka Ethiopia okuyiga omulimu guno ogwo kwa assemblinga emmotoka incidentally mwami Museveni tatuddanga mu kati kitwazi kiweza zandu bozo mwaka mulamba omwaka mulambo oba ebiri kale mwami Museveni yenga ye si muntu mubi awuliriza naye problemu ye asubiza oba olusi ne yerabira awo kyesimanyi kakati kati mukusubiza nze mwami Museveni mwagala nnyo simwina ko problemu naye kulwakadde kyembadde nsaba nga tannaba kuteekawo teeka lino asooka ateekewo embeera etutuusa ku kiruubirirwa kyayagala nga bwe yali atusuubiza tutandika yatusuubiza okutandika okwasembolinga emmotoka wano kyatannaba kutuukiriza asooka atuukiriza okutandika okwasembolinga emmotoka wano then alyoka atuuke ku ekyo ekyokusala emyaka. Okay. Yes, sir. Mpeera honorable microphone tunzika honorable akade kampi tunzika naye zonywa njakuddamu kino kwakyadde kyange anze abantu bange batubeera nabo ku bimeeza mbeera nnyo nabo nyonyo naye ono waisha yatalabika naye atajja kusobola byaffe balo nozisobola zetuberamu tuzisobola naye nga ekyo nkiddamu sebo ekyokubiri abantu bakusabye paramenti ebayambe ku paramenti eyambe naye kirala kirungi nnyo obubanga oli kubuka edoyogere ekiyamba abantu mwe abantu bana Uganda bwe mutaddeyo ku revisitinga paramenti ya Uganda girwanyisa gitereeza tujja kuba fenendo olwo okimanyi nti kati bagenda kwingira ababaka bala 18 naye nga ne batula tebakola ki tebalinaawo tewali nsonga yonna ebeeza ababaka kalungu basatu nga fina tukwata kusenza mu wa musoro nenga ka district kafunda bwekati nze njagala nnyo okuvuganya ne sempi jana omukyala omwa wangule kufa basatu esede sigala ozidde kalungu zikolera baki abantu. Okay. Emmotoka zagamba Uganda mwami Museveni gogamba mbu yerabira teyerabira president Museveni omubuuza omukolo gw'omubaka wa parliament nga yekulisa okuwangula akalulu nomukumujukize emmotoka empya ez'okwasembolinga ajja kusooka mbaga ya mubaka erwakitula ejindi emmotoka z'ogamba empya jukira kira bagikolera Makerere ne bagitwala ekyankwanzi ogiraga ababaka naye yagendera ku kakaria ate nga mmotoka nkole yawano bobo yagakwaga ati musobola okukola emmotoka gye musoose okukola empya mugivuge paka ekyankwanzi ekumunga ekola ki yagendera kwa kari ata babaka baliyo ne baga tukoze mmoto honore bontu te walala akade kante nalo chunga maliriza chensemba nacho bandu bakimanya abasubuzi mmotoka nsanyu senyo kuli abu dusari ngali wani e Japan yo chimanyi ntine mmoto kanga tena wa kuyita kujawa nunti nkade bamala jike baso kaji kola chi jinspecting bwebate ise tegenda bote ensonga simbu kade wa mmoto abazungu agule motoka lero ne yatikenda birwamu najichawa nengo sojitereza nejarudawa
Uganda. Nolecho che tugenda okola tuba obweyamu baba baka. Tugenda kulemesa ekintu kino. Mugenda kulemesa ekintu kino. Honorable Mukoyanziza ne team yonanji yanziza. Tubade no mudala bananga batasobode kutesa akaddeke katulemeseza. Mbade no dini ntege tujja kusenkana olwo mukago lujja. Ziba saa 8 paka 9 ekitundu. Mweraba.